Tobale nyo kubango tugoberera. Nze waso Emmanuel tuli wano kamocha onakula lero ewabade press conference nene nyo eyaba nafe wa people power ogeza kubako kibatuulira ku strategies zebalina. Ndiko nomu ku bakungu aye mukuru chairman Nyanzi nkwaniza tata. Uli otya muganda wange. Ngo agaza jagala abantu bafoso ko babulire onakula lero mukolo guno gutwedde kwa press conference tubadde kuki exactly kyo bateka kesira. Consultation. Okay. Yeah, the true is that government is full of fiction. So, it is just fiction. We are not able to do it. Nze ndi informo ndikina mu informalities kubanga dictator yenabo mufula formo ate yakulembera formalities kati no zanti informality ye balemeseza okufuna consultations emwagalo kubakizo gino abantu banayuganda tubatuse mtu tyo kumanyishiga mu people power ne kyagulanya okay bayinza kuba kitege the bo ensi yonna tujituse mtu tya twamalanga kuteka teka bino police wetulemesa mu ebi bili formo we shall go informo bomuna agena informo nasoro kunaga no musajja Kamuzibu wetumutusiza tolaba uye nakoza weddeo oluza birungi jali ayinza kwa mulade olwazi era mulade bweyongeramu kwanga bweyongeramu kasukali ino abantu ambali baloza ntujja kozesa obukambo bwekike kya waguru tukozesa masasi mundu kugenda munsiko inakuze tukozesa mikolo nga bwe tuzina mazina era uli omukulu ayimba kasukali tayimba mululuza okay. Yes kasukali. So yeah that abantu abamu mu Afrika baloza ntubinza basola bufuna na fujo lyokana na kutingana okay echo kidibye tugeza ako kidibya tugeza ako kidibya ate kijja kudiba kachembuzamu mwa wa mbipapa oyo yatandikira mwaina abayimbi banji nyo bali we bali banji bagenze bababulira ate twafunya ba pia team mpya ili bagresa abayimbi bonna basinga abayimba tubunga nawe ekyadondo tebali yo kuchaguranya bali yo kwa mkwano gwa aha omkwano ogwo gwawo mwabo biwala byogo tumuli bagenda omuseveni bakoma we yachaguranya abantu bajja koma abasinga obungi kati mwesize muti abayimbi bano tebadde mbavamu abayimbi mu 7 abeyazikabo yazisi okay. Tebayi mumina ku mutima abagulani wali yasene mu kisere echo bajja kumala abakomewu okay. Ulira muganda wange abayimbi bonna bonna abeyazikabo yazisi abantu abasinga nabayimbi bachagula nchovola bane mayinja ayagala yogere naye Nwa nkuwa dee ayinzo kwa yafunye yo bingi na ye ayagala yogere na ye. This is where these young people belong. Oyogede kumayinja. Echunucha peace for all for peace. Chiba kwa suza chiti yanga mwapiwa. Haa si chibi. Ati tuchi agala na ye. Lwa kuwa formalities ingabwe na gambi. Bintu inji biso bulu kujia. Na ye wadembo chii seyo. Kasata kwa tagana President Museveni. Chemta agala chokecho. Echo chichi tuti. Bwa kwa tagana ye mumbele ndalanga siza teza affecting agwanga. Okay. Yes. Okay. Finally. Honorable, nkwaniriza tata. Kale nange mnange nesime nyo kubera ko Ugandan Lifestyle online. Okuva emitiana wotegede our power? People power. People power? Our power. Okay. Honorable zake. Nanyagado kumanya esawa zinembelege na maso. Consultation zino zitandise zitya. Muzikute mpyanga mwe nationwide. Yeah, consultation zino tugena zikola mu mbeera. Etali ya bulijjo kuba situation eriwo eri abunomo. Obalaba ate bagala kukiriza bebuzabuza nga akatemba wabo wabulijjo gwe badde bakola filimu zaabwe ze babadde bakola na effe beno kukima nti tuliwo kukola filimu zaabwe na kubeera mu mizannyo gyabwe effe ekintu kye tulimu kya ddala ate nga kirina okugwa so tugenda kikola mu mbeera eri gye bayita nti robadoba style robadoba style yani oyo ye nkola gye tali ya bulijjo enkola oba oyagala oba toyagala kino okubeerawo kino genda mu maaso so tugenda kulaba nga tuteekawo embera nti no president waffe yebuza ku bantu lwaki bamugaana be bananyini gwanga line gwanga lino lya ffe na ffe na teri muntu aina lukisa kugaana muntu mulala kulabanga yebuza ku bantu kuba ffe na ffe na tuina equal rights so kino kugena maaso oba tebagala tebagala tuina n'okubajja ku ntebe okuba kibasinga okutya kulabanga ffe tusobola okumva jingira wantu wamu nga bana Uganda nga abavubuka oyobadde ku kyentebe katono nnyo kiki mutegese kyenjawulo kyemuloze kisokusi kula president Museveni kati Echinja urufe che tutegese kiri kimu waine mondo ze afete tutya mundu atende bwa abanga yagalo kutata sura kututa fe na fetu etadde wunze bali banze sekate siriwo oli ali mulamuse wendi ndi mulamu kati yeyo echinja ule che tutadde utugenda kwete kawo tugambe kati go tugamba ki oyo mu 17 na chagamba gwanga nawe obimanyi tugenda kugenda bugenzi maso tuchikole atenga tugenda kuchikola na mutima okay
na bidi fulanga tubeerawo fulanga nkogalawo red belt sisi nabana bazivumaganya yali bi parliament egulo jobeera yabade mukana akantu akamyufu abantu bagambe ko as bigunga people power fena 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 wamu bayino kuchimanya nti buli muntu people power che chisinde buli muntu chakolecho chaulya chayagala echinzo kugatta etofari kugwanga lya fyuganda so yee mu parliament yunabukira bukira yoda eyitwa kubira yoda ekikondeero akwa akasajja ako kakatumba amala kande kase bulungi na ye kati kyenjagalo kutegeza nti baba waliwe abakoze temusubira nti nonze mbabulya temusubira nti mumbere lya bunomo tugenda kula bintu biri nomo ye nsongalo akifene yo parliament twajiko wada twagala tujichuse iyo nayo nayo tuina kubijjawo bujjebe byakisiru tebina manyi twagala manyi tugaze mu bana Uganda bajjeko ekintu kineranga abantu taniso bempa walinga mulaba abalunzi twabagamba abe yongere kwe wandisa kati be yongere dokola ki okwe andisa ne bayingira mu register register kati yazimbe bweti atena nakati tuchayongera okulabanga tu sensitizing abantu baffe okulabanga bamanyamanyi gabwe ono musajja ajja kugenda nga kaguddeyo mukawulira ajja genda nga kaguddeyo tuliko lifestyle people power how power okay. Soko tubundire mukamanyago amanya bobi yanga omunyankole ya soko kusalawo wanji abala basalawo ki abalala basalawo naenze ya soka okusalawo fena kale tuwagira people power naenze ya soka okay. Hate chintu mwendi nyo eya wasalawo di okuva olunaku president wa fero ya salawo okwe simbawo kubwa president nange na salawo nengamba njamu wagira paka echiba chibe olimativu nembere genda maso embere genda maso waliwo wetuka ne bitunyigiriza na yetu ina kuguma kubanga tuina chetwagala president wa fera tugamba ntabale merako be bali marako so tuina kuguma kwanga okay. Tumanyi chetu agala bana Uganda okay. Yes kigamba chimu chosoro bana Uganda bona bagira people power bananga abagira people power mugume chemanyi wagenda kubera we bintu binji na yetu beremu twagale nsi ya fe tuleme kulya mu nsi ya forukwe tuwagire nsi ya fe tuwagire president wa fe ye myaka bananga muvubuka wa fe so teri kuzikiza nze mwendi sigenda kuzikiza era ne boleta sente tosola kunzija ku people power kwanga abantu abasinga balowooza nti mu people power batusasula sente nedda sebo tuli bana Uganda abanyigirizibwa teri sente ze batuwa era fe twasalawo okulumba nalonga president waffe bwagamba abanyankole abantu bakusalawo bagaye basalewo abanyankole tumwe abaliyoko abali kuteka teka ngo tuliyo mbyo kuzana turu mukuzana zane myaka 3 nena nemara ekimara kimara mwije bantu mwe twegitere hamwe tutereze ihangari yito mwe bare munonga kutwegitaho okay ochali ku lifestyle bano abantu bafa abado sofa nga bakwasaganya press conference metropolitan nja kwa highlighting akunsonga zine zibaddewo sokira dala amanya ne dobo zisemugoma amdan chigozi coordinator wa people power mu Kampala metropolitan antwala Kampala mukono ne wachiso nga njagala okugumiza ensonga ezogeddwa ku olwalero emu kwezo ensonga ya consultation tutegeza bana Kampala bonna nti tugenda maso n'enteekateeka ya consultation ya president wa Robert Kyagulanyi Center mu kwebuza ku bantu ngenda kuzomweza abiri munya kuba tukoze buli kyetaagisa okukola okulaba mukolo ogwo nga tugukola mu mateeka nga bwe gali buli kimu tukikoze era nze omulimu gwange kubiriza bana Kampala bajje maso ku levels ez'enjawulo ba coordinators ku levels ez'enjawulo okulaba bajje maso nga tugenda maso consultations zimugenda zihostingira wa indoors oba outdoor tugenda zikolera munda twasa sudde tugenda kuba munda era abagenda okuba mbagenda kuba bayitiddwa na cards na invitation si bantu bonna kungana wabula abagenda okuba mukolo ogwo ogwa consultation bagenda kuba bayitiddwa era nga basubira okubaawo embere eno yegenda kaninga kitaye ku parliament eggulo nga gwe kubanga red belt zino zibavumiriza abantu ona batisonga mu mwengalo nti lwaki red belt zize mu parliament buzibu kyobuliwo oyiza kyogera koti ekisookera ddala na red beret signo ya fe okay. Erago obutali bumativu buli muntu wa dembo jambalira wonna wali senga ekigendererwa kye kiba kyakulaga kunyigirizibwa nali butali bumativu eri dictatorship wene eriwo okay. Yes, okay tushali ku lifestyle mpola akangeza okubanga funako ku mwogezi ne bansula ekigambo kimu Uncle Joel Senyonyi kwandiriza nyo ku Ugandan lifestyle Ugandan what Ugandan lifestyle YouTube channel online. Ah, Ugandan lifestyle. What is that about? It's YouTube channel. Just give me a minute. Okay. So, yo gomulengedde kwalabe kalimu kutambula najja dako kubibye.